Grand Abbot Dawesti Zulu uliku program eitidua Perception eranga tugenda kuba tusoma chora bawansao kuterefaina ekiyitibwa ebisuubizo oba ebisuubirwa okuva mu bantu ewamu n'obuyinza expectations and authority. Mukwotinge bulungi ebigambo byange bwe mbeera wano nagamba nchuzinga ebigambo byange mbironda wisely. Nyenda okujja okusomesanga mazo okusengeka ebigambo bya njagala obitambuze nga obiwulidde saagala ku misquotinga bikwate nga webiri ngenda kuba tugenda kuwa examples but I'm a teacher banyi tuine ngombe gamba You can't stop a teacher from saying what they want. They are just going to do it. Tosobola kuyimiriza musomesa kwogera kyayagala kwogera. Kubanga baba bagenda kikola. You can't stop a teacher when they want to do something. They just do it. Tosobola kuyimiriza musomesa nga ina kyayagala okukola. Kubaba bagenda kikola omulimo gwe guba gwa kusomesa. So Bera ku program wenu nkugambye expectations and authority sikambye expectations and leadership sikambye bukulembeze ngambye obuyinza kubanga abantu tebawula buyinza bukulembeze na bufuzi obuyinza obukulembeze n'obufuzi ewamu birina we byawukanira nga we tugenda okiraba wobanga oli very very interested in the political arena tugenda wanditudde ku programu eno essaawa eno emu gye nnina olwaleero oba oli interested religious arena Nga you are too religious, you are too superstitious. The word religion and superstition bigenda we wamu. Wakaima ne wangone dini chechimu. Tula. Wobanga olimu wagizi wamagezi agomu sono. Agechi firika. Tula. Ogwe tuita African metaphysics somehow but too exceeding any metaphysics. Nenja kubera kwa yolevo this time. Kubanga ngenda kuba philosophical. Kunsonge eno ayo mbera philosophical sagala ate mugambe ate lwaki ayogedde bwatyo kubanga tugenda kusoka twawule ensonga eno ate sigenda kuba dictator munasonyi olunaku lulina li dictator sata simu zamwe the difference what is the difference njawukanaki eriwo masekati g'omukulembeze being a leader And being an authority figure. Okuba. Omukulembeze. Ne owa authority. Nze ni nobu yinza. Twage ne ruwero ne tuluana. Nze. Luachi. A leader can rally. Inspire. And motivate their team. Akunga. Nazamu amanyi. Nasikiriza n'abalala mu ttiimu ye oyo y'ab'omukulembeze wabula agamba twatwala obuyinza that is an authority authoritative governments dictatorships an authority define for yourself Grand Abbot Zulu an authority is seen as a ruling over these people ruling over the team dictating what must be done When and how? Owa authority. Yali atemu kufuga. Takulembera timu. Kujinspiringa. Kuleta birubirirwa. Nabalalo kujababerenga ye nedda. Afuga amfuge. Ajira gira kino chemu inokola. Chiba inokola. Baina chikola di. Nabatia. Tifiso nencha zinoku broadcastinga speech yange nganzo mkulembeze. That is authority. Mwe kasita mulonda yamba deyero. Nemumunetiranga wani kwa mukono. That is authority.
that is dictating against the team. Kasta mulonda yamba de buru. Kasta banga naisawe bie FDC. Dictatorship. Anaisawe bie nale muyeru. Dictatorship. Anaisawe bie deep green. Dictatorship. Totally. Why? Because a leader generally focuses on increasing productivity through encouraging enthusiasm and confidence. Point well taken. Ebigambo byange bikwate bulungi. Obukulembeze mu butuufu bwabo busimba essira mu kwongeza abantu okweyongera okufuna nga bayita mu kukubiriza abantu okuba nga beeyagala okwebaamu nga bo okwebeereramu okuba ne kye tuyita confidence okwekkiririzaamu bazimbe ebiseera ebijja nga ffenna tugenda kimu. Okitegeera? Bwe kankubuuze. Abo ba member ba parliament ya anyway I don't believe mu education system ya Uganda it is a rotten one. Naye ka kugambe ku nsomero gye musomyemu ya Uganda. Gwe oloza lwaki okola ne batakusasula n'onyagwa. Oyina ka tugambe degree oba master's degree. Sento zibona abonera. Buno bu member ba parliament oba senior 6 nga bwagwa ne GP general paper mu logic okutegeera. Nga bakugwa yenga abiri mutana asasulwa oloza gwo inakubera bwotyo yenga asasulwa nga bayo nakola katemba we ne bakwata omusoro gwe bajja kugwe gwe banyaze n'okunyaga ku mulimo nga osobola n'ogenda mu kkooti eyakunyaze nga kkooti ya Uganda tegenda mugamba akusasula etekewo embeera kubanga byonna birina kye tuyita authority tebirina bukulembeze. Bagala nyo okukozesa kye bayita New World Order NWO ekigambo ekyo wekiva emabega kitegeeza own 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 nga nagamba wofuna ekigambo ekyo wandika ekigambo kye bayita Illuminati okituuke wekisemba kati okwata ekigambo Illuminati wekituuka wekisemba kive emabega ngova ochideno chiteke mu Google chigenda kutwala mje bayita DOD Department of Defense ya United States of America toweta ga password yobo kurakinze directing oyingideyo. That is the thing byetwa ulira ngano ne MTN nge controlling obongo babantu. Welcome to the new world welcome to the new world order on the world wide web chitimbe chikwata which is www wealth wines and women obugagga enguli n'abakyala. That is what they want most of the times. Era ogamba bo beyagala abalya bulungi abavubuka abato bagamba ba MP baagala abakazi bonna bakubanga they are sure sente bazina but that is your money. They don't encourage enthusiasm and confidence. I didn't say all of them but most of them. So meanwhile an authority focuses on increasing productivity through its own dedicated discipline and negative consequences. Take a staccato full stop. Roundabout zulu chicho yogerako. Mwetu dao, ngebe bichari yao. Ababa gamba bayina obuyinza basimba esira. Mukwongeza ebyenfuna. Ngaba babi kakako na engabi yaba mu. Sibo na. Nga bayita mu mpisa eyaabwe ey'okujerega okujogamu n'ankola kinzaali n'obuyinza nga bakozesa kye tuyita negative consequences. Awo tugenda kuyisaawo ettaka oba waliwo ebijja byabajjajjammwe bagenda bisenda bo bayiseewo oluguudo lwakolasi lwe baagala lw'otagenda kulya bagambe nti olwo oluguudo lugenda kuyamba omulimi atwale ebirimye bye mu katale nga musuula akatale ka emwanyi nga musuula akatale ka mulinga nga mulimisa abantu vanira nga akyali katale naye kati okukwata ne vanira bakuba n'amasasi ngeze enguudo ze mulima muyisaako byammwe nga musuula akatale ka kasooli nga muleeta endwadde ezisuula ebitooke mbu ate mutulimba mukola nguudo za kuyisaawo birime by'abantu abalimi nga ate mutta ebirime byabwe nga muleeta ensigo enfu. Stupid. If you accept that you become stupid because they are using what we call their dictated social amnesia disciplines and negative consequences. Why? It is easy to guess who most people would rather work for.
changu nyo kusubiriza muna korerani oli akaka oba oli abakubiriza ne mwekiririzamu ne mutu kokora ebyetagisa nga mu abantu abaddugavu nga inache tuita values z'abantu abaddugavu nga afayo ku my people abantu bange nga takola statement nze sikolera bana Uganda nalwanirira byange byamfaako. That is authority, that is not leadership at all. Yes, a leader is one who knows the way, who goes the way and shows the way. A leader is a bearer in hope. Omukulembeze yaberanga amanyi ekubo lye tugendako ngekubo lye alikwata ngataliraga n'abalala kubanga omukulembeze adiringira musubi erigendo kutusa ebitufu eranga atambulira kumulamwogo. Mujitegedde statement yo mulaika te mujitegedde anyway, kanzirire ddala ku level wansi katukirire ddala seetaaga kuba tu filosofiko katuke wansi n'abaana b'emyaka etaano bakitegeere bafirika bannange. Omukulembeze ye muntu amanye kubo n'akwate kubo eryo n'aliraga abalala ekkubo eryo, oyo y'aba omukulembeze. Kati gwengo yagala kumanya nti tetuyina bakulembeze wano, kwata AK-47 oyingire mabire eyo. Kubanga oyagala bukulembeze ye yajja na mundu obabo bajjane bawambako government endala by creating rebel activity lye kubo. Kati gwerikwate kwate lye kubo because he shows the way. Gwerikwate kwate mundu kwate mizinga olabenge lije banayo kye kibire ekyo. Tolira nti tulwanirira butonde bwansi wala ibajja kikubye nnyonyi kyonna bakyokye bakikubye tanka tebafaayo kasita gwayina AK-47 ng'ofudde. It means he doesn't show the way. He is not a leader, he becomes an authority. Tuli mu program bajita perception, tukwasaganya ndowooza. How people think, mulowooza mutya, ensonga muzipasivinga mutya, era we tubera kweno program tetuddano kulisa bijanjalo mpiso. Ate bwobanga oli mutitizi, nga togenda kusomesa bye tusomesa wano. Otusazi jako TV yo gendo nonye bi programu bya music, you become stupid there as people become intelligent here. Why ogenda to, you are going to be a subject of authority, you are a mere self. Kubanga nkugamba the authority without wisdom is like a heavy axe without an edge, fitter to bruise than polish. Obuyinza obwe bagamba twatwala obuyinza so obukulembeze, obukulembeze tebabuwewa, you are made babukola bukozi. So authority, get me well, siri ku spiritual authority, I'm speaking in the political arena. Okay, tuli mu kisawe kya byabufuzi sawa zino era wira babiyita byabufuzi kufuga si kya bukulembeze. Katuli mchiawe chaba abufuzi, abauthority. Obufuzi, obutalina magezi, bulinga embazi, etalinachi, buoji. Kubanga, mchifocho kukolachi, okujaka kafufo, boku gira obulungi. Nyigiriza, bunyigiriza. Chete mategenda chikutula, waulechi nyigiriza, bunyigiriza. Nchitegele. Anyone who conducts an argument by appearing, okay, in a statement kanjisu, nadala abantu be Buganda wano. Nabagamba ze buli wembera ku mawulire we wala ati vinempulira ngowoza government yetu yambi. I count you as a foolish person. Era oba wali wakyogerako. You are a foolish person according to me. Kunze, oba musiru government yetu yambi. Government yetu yambi. Taina byegenda kuyambo jikabide myaka emeka 33 years down the road. So you are still messed up. Funa che Twitter intellectual vigilance. Kubanga na gamba. Anyone who conducts an argument by appealing to authority is not using his intelligence. He is just his memory. Using your memory. You are using your memory. Tokozesa intelligence yo. Kastovayo notankwa
ngo conductinga argument yangu dozigize no inabigize banange government etuyambe autoli mukoze samagezi go uli mukoze samemoreyo kujukira kontu walone yayogere kigambo government etuyambe nawe no lyo kuchogera government etuyambe kubaba nabyafuzi bakiku polishinze bakisize mugongobo mental contamination ne kigambo government etuyambe nawe ochogera buli kasera mwe bantu mwe mwabachi lwachi mulabe ebintu mu virtual reality at that level of existence fabamu tuavauda because lwachi every great advance in natural knowledge has involved the absolute rejection of authority. Come on, grandabout damu statement yeyo. Every great advance in natural knowledge has involved the absolute rejection of authority. Okutambula buziba okwomwanguko kuvuddemu ebibala mu magezi amatonde n'obutegevu obw'ekintu bubaddengamu okuguguba n'okugaana ensonga zaabyabo abeefuula abalina obuyinza okudikitetinga okusalawo abo baveewo ekya nze nafuna obuzibu amagye ga Uganda People's Defense Force mubende ku barracks ya Kawadisa Children and Women is bajita Kawadisa Children and Women of Disabled Soldiers Association wansawo ngoise ku somero lya Taiga mubende Army School okujja ku nsozi za February. In fact nsozi ziringa munana nefe tulina ko biri ngaffe family yaffe okujja ne bagamba nti training camp ya maji training camp ya maji ne bagoba ka abantu abalala abaliko ne bakapakeru wansi ku chiko ewali damu ya soko zimbibwa mu bitundu bya Buganda damu ya soko zimbibwa mu tundu bya Buganda ok providing ramazi ba missionaries ewam ne bakoloniyo master eriyo wafe bajita kachwa mangu kati obadde nawe tojimanye newe ne Museveni tajimanye ndowoza. So, because it's an authoritative entity, we are speaking about leaders and authorities, expectations and authority. Bichibye tusubirayo. Abasajja aba abamaje bawambe ettaka eryo ne bagamba nti training ki? Balaxi yabwe training camp. Nga kuli tulinako entaana ez'abajjajjaffe ez'abatusooka abaazikibwa mu luku kati nga omugenzi mukadde Maria amanyi waffe. Yaliwo mu mwaka gwa 2019 nga endagaano ya Chwesa iningibwa na tugendako mu mwaka gwe 2025 bajjajjabe baziikibwa oku otuno otuje otwakazimbibwa wano okufuka otwa Uganda mu 2019 luli bwali bulifo bwa Bungereza ne bajja ne bagamba nti eryo ttaka lyabwe n'obabuza ekyapa kiriwa lwakuba be balina emundu they have the authority ne bawamba and to make matters very stupid bali banoonya wakulimira kubanga ku lusozi lwaffe kukulako nnyo obutungulu ne balimako kati neŋŋamba laba embaata zino we balina okuli training camp ya magi ate mugirima bulimi nebeera empute banayigaky okubeera mu ttale naw abantu baffe ne basigala munanga abamagye boogedde twagendera ddala on that issue too deep era omusango ogwo gukyaliyo basirikale mmwe balakiseeyo balakisi yazimbibwa amin first of all mu 73 kati ate abaaliko mu 60 mu 40 mwe mugambe nti ettaka lyammwe buzibu bw'amaanyi obwo so tu challenge them jukirawe najjanga ndi bubi nnyo ne kano mujenyi ekirungi tubeera nammwe waggulu ku lusozi lwa Nakaima president enjuyo jeri kasirye gwange enjuyo jeri mujenyi enjuyo jeri nyakayitane enjuyo jeri bonna aba bakomandi bonna baneiba ayo wachogera bocho n'abasirikale no bakozi ba Uganda accordingly ate si ba waggulu nnyo okusinga bana Uganda this is not an authority they chose balonde kuberyo you shouldn't be special nti oli member wa parliament you can't be special nti oli army commander tolina kuba special nti oli president no power belongs to the people you have to be a leader kubanga natural knowledge in its very greatest advance it has involved in the absolute rejection of authority. 30 minutes to go. Dictators say
Quote me, Banachi Enos Funawandika Nech Siriza. Uwandike. Abakulembeze ba Afrika kibalemesa ako Afrika tuina enfuga y'obuwangwa y'obu sina enfuga enkule embera y'abantu y'obwakabaka nti amala kwegolola ono najja ono namala ono na kati nabo engeri gye babanga abakulembeze bonna abasinga sina abakulembeze abafuzi ba president ba mwanga ga Afrika batini nya bava mu ndiyo zabalangira mchitegede bava muzeri yeze chikopi katina bobe bajenu baba bagala balagentu bivachovola bobo wakabaka obumu babu suppressing ngangkole te wajia kubayo wakabaka nenda temujate kayo wabugari bera mbu bagala to become the substitute, the reciprocal. So baina katiolaba ne mwogera you have to have right knowledge kuti yaba dictators ukufamu mawanga gunaga bademu ba dictators ababadde tebavuddemu bikomo bya zaabu na bibala nga ba side de chintu nga chekubide side mu baina statement yene gamba bwete that a man who wants to lead the orchestra must turn his back on the crowd omuntu agala okulembera abakuba ebivuga abasala violin Fizan violin yomwe bajikopa mje baita tubo fido endingidi. Abakuba za dungu. Ona kulembera bano. Abera aba conductinga. Nga yagira wakati musale. Kati ya umuambuse. Mugiza umukubye F. Sinu ezo kio zimanyi. Ojimanyi good boys drink Fanta. G. B. Good boys. G. B. D. F. Kiezo master keys ezo. Mbaba bazikubwa irinda la bajita every cow eats grass. E, C, E, G. Kati, woboma nyuko music, woboma musomako. Anyway, wobatu wa musomako chiyige na yecho kufa kutugrandabote. Baga mantyo mtu agaro kule mbele woba kwaya. Eye yimba esanyuse abantu. Gwetofayo abantu tebasanyuse, obate bako zechi. Abantu wakuba mugongo. Gwe kasita kwaya ye yimba kasita majego gakumbe kololo kasita ba memba boba parliament abe nale mkasita ba isa byo yagala biyitewo eno bana Uganda tofayo bakuba bukubi mugongo. That's what the dictator statements was ogera. A man who wants to lead the orchestra must turn his back on the crowd. That's what happens. We have heard it from Franco Isibozize to be ruled the wa Idrisi Dabe lwakuba Edward Dos Santos ya chita mu Angola na chigira tubiulide wa Paulo Biya mu Cameroon tu tubiulide ako ya Haya Jame nga abyogira mu Gambia ne byamutukako. So tubiulide wa Bashir chivagamba nti no wayogero ti aba bakulembeze te bachaswala lwachi ye kasta timu ye yimba musanyu sanga ajira bako mwabalala nabagamba nezuru ayimba bulungi tena katumusindike mu timu mwetayagala kumanya abasindika kasita timu etambulira ku bibye nagamba kati musale kati awo mulinye kati awo bakube emigo awo mutekewo kafyu awo mugire ye kyagenda nacho. So black people, if you are going to kick authority in the teeth, you might as well use your feet. Bobo genda kusamba ebinyo byabo abali fula abali mu buyinza okujja otu perpetuate intellectual enslavement okutekawo chetuyita economical castration ebyenfuna ne basajja mu ne butairo kati babu yingiro kyasobola subula tairo wali eri ewana kuna kasero bazi yingiza tebajibwa ko musoro tubiyingira ne batuteka ko musoro munji ne balambula nnyo ne kachoulira oyo tagambi wako sebo oyo mwana wa munene oyo mugundi wa gundi oyo yakubira Museveni simu yakubira minister gundi simu yakubira Ameri ya Chambadde. What makes those names very special? Kubanga you have accepted to move under the dictates of authority utaniso conductinga your appeals to authority. Government yetu yambe. You are not using your intelligence or cause some memory, black people. So if you are to kick this authority, mugena bakuba teke mubinyo.
Ebyo, because they have been feasting. These are economic vampires, political vampires. But they have dipped their fangs. Tebalina na canines, fangs. Ebinyonge ebyo musota. Gulio mubi. Siji nejafe jia spiritual power. I'm speaking about the reptarians. Katibano wa reptarian, basinkin zebi fangs zibi abo. They are vampires, basa akinga. Mumusai. To benefit from you. Chovula mtu kwa mgamba, kasayo kaina, obesente. They have done everything. Matakagatu walidua. Proti, omusaji avayo nechia panga chipia, nenga chisoma lukome mulu enda asatu. Nogamba, lukome mulu enda asatu. Nechita kusema talo wokubiri. Nechita mtalo za robote newa. Echo chali muko kesi chieyo. Okubanga, nga sebo chonacha white, chipia. It is white with black ink. Domination by the white establishment. Ao. Najja na gambe change chechino. Nga bagenze neri mu computer zebi hapa. Uhulile wabu zabuza. Magende neri mu computer za lands. Nebachi teka yunga chiri registered yeyo. Katinoba gamba okay. Computer tezina jamu nsambu mwe biri wano. Echapa cho chisoma nkaga. Chisoma abiri mwe na. Lukumi luenda abiri mwe na walukumi luenda asatu. Ndagamu detail zeda mwe babi tekanga. Mutulage. Ebi hapa bimuate kamu computer mwabi jamu. Chitabu chiba niyaba alibabi signify. Babi sign ingako. Uliari yari kula gamu computer. Nomubuza niya soko kuba. Akule mbele vietaka mguanga liye Uganda. Documents ze aziwandika ngawa yaziteka wa tabimanyi neye yefula tegere byapa echine chapa cha kitufu cha 2 mu 3 katugobogenda kuba engumi obo mugere omusamba gere mu nsongezo kozese ebigere byo bibiri stand. In fact, black people, put on your faces, mutekeko faces za mweze ntalo, muyimirire in a fighting stanza position. Sinzira mu Afrika okuguru kwa left kwe tusosa maso na kula gade bifananyi byaba farobo na okuguru kwa left kwe basosa mu maso na majego akubambere tembea ne basosa mu left byo nababiko pa mu Afrika ni shatter system kubera mu maso lwachi kuba kuli ku side yo mutima chitegeza it signifies nti it is on the left to track the enemy. Muyimirirenga left ali wali maso, track that enemy, box, kick the teeth of the authority. Ruachi, unthinking respect for authority is the greatest enemy of truth. Grandabot, rephrase that. Obutalo woza ne muwe chitibwa abo abafuzi. Yemulare asingira dala eri amazima. Kuba bagenda kweyongerera dala okubagira kuba mubawa chitibwa. Ngate, that is unthinking respect. For authority. What do you expect from there? You are becoming the greatest enemy of the truth. Program of AGC perception. Topic expectations and authority. Expectations and authority. Eri subirirwa nabo abagamba bebayina obuyinza. Lwaki? It is the first responsibility for every citizen to question authority. Buli buvunanyizibwa obusooka buli mutuuze okubuuza naye abo abali mu buyinza lwaki bakola kino, lwaki balagira we bati why delegating responsibility does not relinquish personal accountability. Obuvunanyizibwa obwejjako n'obuyoleke walala tekijjawo kubalirira kugwe. Wanulirye teka liyebaita vicarious non-liability. Ilo liyeba gamba bubaba sumamulu. Liyeba gamba nti umusajja yajja mubanka. Mbuyajja mubanka ngayagala emitwalo o ngayagala milioni ya mchitundu. Wabayagala milioni ya mchitundu. Eyaliku mubanka tera na mwa milioni 15. Kati uneba kubuza awani aina omusango eliteka ya vicarious non liability bakubuza anya ino omusango musajja ajja agala mitwalo 15 owa banka tera namuwamu milioni 15 wa aje ochima sente nagendo wa banka nasigalawo kati batuuka sote juweri mu kamera balabo omusajja bamuwadde 15 nga yasabye mitwalo 15 bamande milioni 15 anya abano omusango
kati mwena abali yeyo abatamanyi tekeryo mugambirawo ono watera ono yamuwa sente lwachi ya mwamilioni 15 kati muteka lya vicarious nani liability liga omusango ligujja kuoyo abano omusango ya aba bank manager no this is not bank manager human resource manager oya employinga abakozi kubanga yaleta omuntu okola mu bank ali incompetent atatuse kubisanizo kati bano bakajina bagamba sasa ininga kundagano sente ne bazibwa nezitakomwawo nezikira bana munsonyiwe nera bila saso mamu ne nsayininga omusango tugujja kajina ntuguteka ku Museveni ya appointing omuntu atalirirayebo tugujja kweruweru ne tuguteka kuye that is you take care. You can delegating responsibility does not relinquish personal accountability. Okujawo entegera ne sense eyobuvunanyizibwa. Ky'ekintu ekirina okusembayo n'okutuukibwako. Kubanga bw'okikkiriza oba uwemaze dda okweteekayo nga tikiti wansi waabo abafuganga we baagala fa. Awe nyumba za mwetu genda zimenya nebamenya. Nebamenya nyumba nti ziri mu makubo nebaleko guyumba gwa church katulika guyitibwa mapera ne zonezo ziri mu kubo road reserve zone batazimenya nebajja mu zamwe abatu yanidde obusente nebalekeza abana ababbe sente nga bazibajja mu ngendobolo nti muzi wa Vatican keeping your money na kusomesa fractional reserve the banking ni phantom deposit hizo na zebakola these are economic hitmen and vampires bone baba wa chance mwobwa mwobu business bu container bwabana bwe bali batandise okukola chi okuteka obo efunire mu business bazime kuba ntu natandikira mwobo butini tulioke tuzimbe ebinene ne babumenya onti tuzimbe we ebinene ebinene bebagala tuzimbewo babitundire mu chi babitundire mu emere eva mu bazungu ye mikere baje batundire mu gasoda aspartame obutwa baje batunde all that garbage kubanga nze wemba denko za kayumba kangi akechi nansi nga nkaserese ne subye lye bei bulungi nnyo nkasibye ne muri reads nkamadde nkakubye bulungi akadongo mpandise ko signs za fez africa ntundiramu ebintu byange ebyekinansi ensimbi ntundiddemu embugo ntundiddemu endege ntundiddemu ekyume ekyembo ekyo mukimanyi nga salongo zadde abalongo kyogena nonyenya kutale nolanga abanange zadde abalongo bazze bakasenzewo baagala kutundirawo bya kizungu n'omwana abadde tafunanga chance kulirako mu kyalo kulaba bazimba nyumba eno yataka yandize nayigira kukange nti akaseera we kanatuuka kubanga tuli mukaya na tusima omusenyu tuono n'obutonde bwensi tukolaki tujja kuzimba ne kana akataka ke tusima wano tutandikire kayumba akaffe ngatula bobo obuyumba obusereke n'obusisira eri enyumba za golf mu mawanga g'abazungu muzanyo ogwo gubagambo gw'abagaga bagaserisa subi kati atefe tulabe subi lili cheap because the authority has made you very stupid kati awe buzibwo obuliwo omwana yandize n'omugamba nedde emuli tuzisiba bwetu tine tusiba bwetu ti mu kifo ky'okwonoona agenda apangise aleme kulira mu mpisa eye kizadde ye wako be yokumpi ku kyalo kye kubanga bwaba apangisa atagenda va ku kyalo ekigeze kyalo kigenda kufuna obuzibu tekigenda kufuna mu mwano yandisigadde nasoka kola communal work ku kyalo nata developinga over kubanga olugero olugambe mpisa zitandikira waka tezikomeri kati ovudde waka bakuwagalo je mu kibuga tebakwaga kuyigiriza kuzimba nyumba zaffe ojosa sulechi ojosa sulerent ezobu pangisa musisi ya jaku nganyeza abasiru atwale government yebe bamemba ba parliament beyongeze na gamba bayine kiteso kati bagali milioni 3.5 atenga bonaba jachi sanga bagano kugisawo omusoro ku sente zaabwe gusigale eno otandike enkula kula na nunji bizimbe bikalu mu kibuga products ezirimu za abazu njagalombulire yawo za mponye ziwa ndagayo batunde bintu bya febye kinansi they are separating us from reality we are making us more European because the disappearance of a sense of responsibility is the most far-reaching consequence of submission to authority. Lwachi tewali wo good management one
They have mismanaged the funds, ba mismanaging zamateka gama taka ne walala. Mulimu beba wa beiro, abalati baba wanga wena gamba. Nibateka ko, besi jaino musango gwa treason, alibwe ruyeta ya vuganga wa ya gala. Eh? Nibajibateka ko, Bobi Wine ino musango gwa treason. Nibateka ko bakaluhanga bayina bazakebo nababateka ke jokulya munsoro kwe kigambe kyo bakifudde kinafu enewe bakayihula bayina misange minene nyinje nyo jibaba somero kugaba ebyo kulwanisa ebye mundu ngabwe ngambye Museveni namanye mundu ngasi yagirina baji musomera naje wakana ne tulira bakita tabali aba 2010 nti bayine mundu ngate kayihula aba defending nganyo ngate si basirikale ba government nge mundu teziri registered ebintu webitu abo bo baba wa beiro Neba furuma, neba nabia abufuzi baba wa beiru. They give those politicians because they are easily controlled. Baba manyi, these are beggars. Wanubebo gira ko, it is to stimulate public. Eh? Kuba kwenye ureza mugu jinza. Weba kayanya weba waga kati tugenda ba wayaka sente boe kati. Chovola mfene mugamba, bamo wanasirika. Nze manyiba nabia abufuzi babidi. Nzebe manyiba babidi. Abatufu. Baba asoka bamwita kasirye gwanga ali chairmani wa Fero C5 mubende yajja na gamba yafuge kisanja chimu na netumwe gairira akomewo kubanga nebe kisawe twakubiranga mpira nga tubera yo wali eliye uga tubera ngande musomi wa by then nali mu P5 P6 sawa soma ne ba Gavin ba Patton olwamala ya gamba nedda mbadde njagala kumanya sente tezituka wansi ku district ku government yeno wansi ya abantu njagala ndabe zibula zitya mu administration kati mazo kitegeera tebaddamu bali mbanti sente tezijja enkula akulana mu bende jeri kuno kutuko singa komiti yananga bali mitiana tumanaji kutulako kashirye gwange ya jireta na igiriza abantu okulunda nokera ku mirimo yayita talinda gundi baba itaba anti inspector abajani DEO district education officer anti okula yeye nyinyi yakoleranga patrol sawe mu ngatuse da kusomero headmaster tonatuka ngogoja kusima lwachi mukuba abana leti nti batuse sawa 2 nga headmaster ino kuba munitalinga nti baze ngate gutuka kunya kasirye oyo mulala gwe manyi chanjo nali wafe wane machindi bamuzikiza tachayogera bulungi chanjo byali bibiri ngawo yabituukiriza ate yayogera kugamba ebitu ebiseera bye bamutwa ku State House omuwa amajja sente to buy him n'agaana yoyo ne bana basigadde buli boogera nga bamuwanga alya ngamugamba ne gundi alabika yalya sente nyagira alya kuziza ezo ze bakkamye awo we bakusenze ne bakugoba ne bakugamba awo KCC yayinawo pulaani yadda n'obuuza KCC yatandika dini pulaani ya fujitaka lya feri ya jajja lyava ddi all of that nchitegeira tauni kiraka najja mubakubira plani ye kibuga walino kuba webizimbe webiti ne webiti nenge kisingo ku mune munyisaga kanisa kanisago limira ko center eliye yakayanja ne yawano wansi wanu wansi ngo yise kuchigwa cha fechachi wenyu wanu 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 yewani yechiwewesi wansi wa DDS World ziri munto bazi ribate center yeru galeri munto bazi kakanda zimbye munto bazi bote mubamenya na yene mujani mumenyeza abantu abanonya insimbi bazimbe gwanga balite bazimba gwanga masuti bagula gaba mu Europe we nanga jazz band biva mu Europe musumba rwagenze mu America bebaletera na abantu bamukuduka mu nsogenderi batandika ofanije ba ofanije babulira tetumanyiyo na gamba nonya jibaita Zoe's Ark project how these pastors we batunda abantu ne babajja mwenze in fact here let me drop this verse ezo tempo kukwata noti nga vasenu ebyo bitempe ebyo bazimba ne Bible bivumirira sikiri the Bible is not my book neither read in my profession Bible si kitabo change wa the dean nti bwe buyigirize bwange nyamwe spiritualist na gamba ndi musamize era nzikiriza mu buwangwa obwa Africa tewali bulala dedicated ignorance nedda naye mu kitabo kyabwe Echamani of human control mukitabo kye ebikolwa byabatume esura 17 olunyiriri lwabiri munya paka 25 that is the book of Acts chapter 17 verse 24 to 25 ezo church tezagala egamba that the God that made the world and all things in it being as this one is Lord of heaven and earth. Underlining ngawo
does not dwell in the handmade temples. Tabera mwezo yekaru zebezi mbirane mikono. Neither is he attended to by human hands. Teriamu kolera. Ngaita mikono jabantu. Ebebeba gamba msajja wakatonda wele za katonda appointment reteriwa. Eh? When you believe, nti okolera omuntu atakuwa mulimo atavayo na kuogererako. Abalala ni bawulira nga tali exemplary. Nga gosavi nga nuganye nsavi nga katonda mukama wange. Nga takumanyi nobuzo mulimo ya guku wadi. Inakuzo mwezi zali meka. Teba manyi na diri webata ni kabusubalunga kati ya kusasulira ku peroro yawa. Nga you falsify boss wo atali wo. You become an entity of stupidity. Expectations and authority. Let's go on. Tulimu Acts 17:24-25. Nedame gamba, because he himself gives all persons life and breathes and all things. Ntiyaba wobu ramu ni musa neri ntubio na. Neba gambi, as this one is the Lord of heaven and the earth. Na gambi wa underlinengeo. Eh? Does not drill in the handmade temples. Izo ye kaluze muzimba. Abana baba sema, baba wanja fizi kusomero. Baba sabio mutwalo banywe ya tiristi ya kuji. Tamu yonna. Osoka kuwayo za kuzimba kerezia. Enga jaba. In fact, ninane on that statement. Ninawali wengambio underlining. Eh? Lord of heaven and the earth. Planet katizisu kane mumuenda. Tuinane ziri endala. Exoplanets. Eh? Machule, Venus, Earth. Earth yo planet yo keta inali nyali yawa katonda baba Greek. Baga kuchokanga atawa filika bali bazi da bada. Ezo mukaga. Katizirie nya zibala ba mu 1964. Ngabata deku periscope eriku luso ziruwaita Mountain Paroma mu California. Nenge zisoka zinabaduga bubali bazi mapinga. Da! Irabe bazi mbajibaita heliocentric model. Iraga planet ngabu zitambla. Heliocentric model. Eyo. Ne geocentric model. Katibo jita heliocentric. Mubisera vya Hellenism. Eya the Greeks when they came nebaji chusa. But it's the heliocentric model. Ngabu kola jibaita the Toromanic man. Toromanic man yenu webaji kola abaduga bubazi mbira computer esoka munsi. Eiti kwa de Antikythera. Antikythera. There. Ngeriko Telemonic man. Etambula niragazi 400. Ngamu ngambio tuja Mercury, Venus, Earth. Yeyoku satudeni Mars. Ezo zenyazi baita inner planets. Nolioko gena asteroid belt. Nolioko sangazi Jupiter, Saturn, Neptune, Uranus, Pluto. Netugena muzi exo planets. Zirienda la tuinayo. Erije ba emuba jita Kereb C R E B endala eitibwa Sura S U R A nyinji nyo aw ezitambula pako kutuka eri kuje tuita Milky Way okusemberera black hole we bamuyita astrophysics katuveyo tudeje tubadde so tubadde togera ku good management grand about esimu wandi jitadde tutulaba lwaki ojikodo walira. Good management is the art of making problems so interesting and their solutions so constructive that everyone wants to get to work and deal with them. Okumanaging ebintu mu kubisobola obulungi ge magezi n'obukodyo obw'okufuula ebizibu okuba nga binyuma nnyo byewunyisa ga ekyatutuukako kiti ekyo n'okubanga eddagala ly'ebizibu eryo olifuula okubanga disoboka okolebwa amangu so constructive nga buli muntu yenna awulira agambo manyi kanyingire kanfuuka omuddugavu let me denounce amanya g'ekizungu ago kanzireyo nemanye lwaki nzanyagibwa lwaki nzatuukako kino kanzireyo ntereze empewo zaffe ndiringe n'obulamu bw'ensi eno nve mu by'ekizungu that is good management. And let me tell you this, the nail that sticks out farthest gets hammered the hardest. Omusumali ogubeerako ddala ennyo ne gukwata ekintu mwe bagukubye ne guyingirira ddala munda buziba. Ogwo bagukubira ddala n'ennyondo ne guyingira ddala buki buziba. Bw'oyingira mu by'obuwangwa ebijjulo byonna bikole tosooka kufuna n'osuula awo. Oja kufuna spiritual chiboko.
Eno tebasa agirayo ngebyo bya that European spiritual counterfeit obufere bwo zikiriza ya madini eno mu byo buwangwa teri yo bufere byo namu biwulirako kugira kubawo message ebijulo mu bikola ate results zijirawo kasto tereza kati otebasi nikirayo manyo bobo biye yo musumali gukubire dala bereyo ah na Zuru, kabuka ya zeda gina musho ya music oganyo tesimu 0414698420 mutugendo kutesimu filosofu manyi mtuka na mpomira nuku sumesa ne kumpomira ne mbira vida. Now, for in sciences the authority of thousands of opinions is not worth as much as one tiny spark of reason in an individual person. Munsome ya science obuyinza obwaba abaloza bebatwala n'ebigendererwa byabwe bibateesa ennyo tebyenkanankana kabiriti kamu akensonga ey'amagezi okuva mu bantu 0414698420 studio line is good nsigaze dakiika nga munaana kugenda okuba tubere nga tuogira oba tokuba kuba kusima ku naye nga esimu kweri. Give them the studio line Mr. Producer 0414698420 yeyo studio line bututu nulire mabali nti che Twitter modern observations deprive all former writers of any authority, since if they had seen what we see they would have judged as we judge. Che Twitter modern observation ejaka abo na abaloza bebe batugamba twalwanirire dembe ja amaje gali bwegati eda nebo echiti because they are recruiting from uneducated people. They are though the education is there omanyiru achingamba uneducated people nti by that time ababa sirikala bo muluza abedda they had learned all the indisciplines okuva mu maji agaba zungu gebalimu all the rapes obubbi because kati fe tuliko wala nyo mu bisera bya colonial master bwe baliwo kati zungu disease yali nungi nyo nga nyingi nyo mubo by that time because they had just shifted from the colonial master, so the mindset was colonized and was already colonized. Producer, give them the studio line there nsigaze dakika nga 5 okubanga mvao waneno. So what are my closing statements? Guranda Botogaza obigamba uchi. Nkugamba, no person will make a great business who wants to do it all himself or get all the credit. Teri muntu agenda kola bintu byamanyi byanjawulo bisigalewo nga ayagala abere nga abyekolera yekka obanga yabafuna credit yekka. Nedda oyina okukola ne society ewalala obuzibu obwo bwe buli kati bagenda babutereezaamu but era tebabutereeza. How come bonna boleta nga baminisita balina kubanga bava mu kibiinakyo ne wabayo eryamusinga n'obuuka abasajja abasomye ebitabo abamanyi ewalala wonna bagenda ne babaleetera bali eri abaddwaddwaddwaddwa gwa basooka okumanya gwa basooka okumanya gwa ab'olugambo abalumutuusaako amangu. They do the much of talking, they don't do the much of action and walking what they talk. Buzibu kubanga lwaki abakulembeze abakolera ddala obulungi, the leaders who work most effectively, it seems to me these leaders never say I, tebagamba nze. Abakulembeze abakolera ddala obulungi tebavaayo ne bagamba nze nakoze kino, and that's not because they have trained themselves not to say I. Ekyo tekiri nti lwakuba betraininga okugamba nti tebajja kwogera nze, kiri nti tebakirowooza ekyokweyogerako nze ng'omulwanyi nze nga gundi nze nalwanirira bino nalwanirira bino. Nedda balowooza ffe, they think we, balowooza team, tuli team digits ng'engalo,
bategera omulimo gwabwe okubeera nga timu eno babeera nayo wamu nesobola okubanga etambuza ensonga buziba the team of functions era bakiriza obuvunaanyizibwa era tebayimirira mabbali buvunaanyizibwa bwejjako wabula balina ekintu kimu obuvunaanyizibwa babukwasaganya nga timu we get the credit see I get the credit so why this is what creates trust ekizimba obwesimbu echo chechisobozesa omulimo okubanga gukolebwa the task gets done nga bamaze okikola kubanga one of the true tests of leadership is the ability to recognize a problem before it becomes an emergency okutestinga nokugezesa obukulembeze netumanya ono wa bukulembeze butufu bwe busobozi okumanya ensonga egendo leto obuzibu nga tebunafuuka chambera ya kutekawo ya emergency oba ya chikutuko obuzibu obumanya nga tebunaleta mbera ya chikutuko you didn't know what was going to happen after the Arua stone throwers which I don't have any evidence if they threw who is fooling who you would have known the problem unless because they say guerrilla fighters are masters of violence abalwanyi abayekera basaba yekera biba master bokola violence chovole agamba mwakole fujjo ebugiri ne mukole fujjo wa ejinja naye kat nange nalese basajja bange temujja kudda mukola fujjo aluwa so that was his recipe to treat those people. Now let me tell you, you don't need, okay, you do not lead by hitting people over the head. That is assault, not leadership. Kubanga lwachi. Bulikasera kastoba ne grupu z'abantu babiri. Ngabo nabalowoza violence. Ngaye option. Bano bagenda kubanga balina kye Twitter VC. It's a vibrational confrontation awaiting to happen. These people, they are a vibrational confrontation. Kosi sinkana reo kubibli umuwa vibrating awaga. Kutuba tulinzi okulaba. And it happened. Zulwe simu obadeto jitadeko gamba atadeke simu. Ye wachite tujire kira dara. Muna anso nywe simu mbadesi jitadeko. Haba kubienga teitamu. Madesi jitadeko. Kate then secondly. Neda chikaziwe deo. Tugenda mshio ya film. Maso kurutimbi. Mkuru kabuka ya tuseda. Iranga alirede. Bazanyi ba filmu. Mubireko. Kubatu wala mstheata. On the side of the theater. African theater. Si theater rije balongo seza. Wabuleno mwakazanyi kirizi. Abaleta okuumula ku bwongo. Embeera webanga ekutabuseeko. Kulwa TV Africa. Nze Grand Abbott. The West Zulu tusisinkane wetuna damu kumande ira nkugamba ashe.